Abange abammanja sinnabaluma, mugumiikirizeemu, temunkubira, saagala balimba, mugumiikirizeemu lwakwekaza, nammwe bababanja mugumiikirizeemu nga bwe zibabuze, nange zimbuze eno, mugumiikirizeemu, yimba nange, abakubanja bagambe nti mugumiikirizeemu. Okay, embaga ekuze, buli gwe mmanja nkusaba onsasule, nange bandi bubi landlord, nsaba ogumemu obwezi buli buna bwokka bw'obanja. Bw'okuba essimu nesigikwata kiba kitegeeza ndi mugatta. Enasuubiza ez'enviiri alabika yeegasse kuba mmanja. Olaba nejjima ow'ekikomando naye tannangobeera yampoze. Mama Nasolo ow'edduuka oyo namwewolako n'akananansi, bamanerenda nabeewolako, naye mwata mwasigaza ndaga muntu. Buli omu yongera ogumya munno, manya ne gw'obanja alinayo gw'abanja. Abange, abammanja sinnabaluma, mugumiikirize, mukyazinoonya, just kyazigaliba, mugumiikirizeemu nga bwe zibabuze, nange zimbuze eno, mugumiikirizeemu lwakwekaza, nammwe bababanja mugumiikirizeemu. Buli amanja nsaba ogumemu nti ne bwe mba nfudde ojja kusasulwa. Kiba kizibu okuziika omufu nga tebabuuzizza oba eriyo abanja oba si ekyo. Munteekeko akapande, "This property is for sale," muntunde butunzi mugabane, buli omu aggyeko sente z'abanja. Abange, abamanja sinnabaluma, temunkubira, just nkyazinoonya. Ab'emutyeni mwampola eya tayimu, abazimbi, sente zakulwa 6. Ku masomero fees nkyamunoonya. Abange, abammanja sinnabaluma.